Bivulu biringa bivulu. Onako ologulo utawadem Iryn Namubiru. Echivulu echabade successful Serena Hotel. Momente ya sinzo kukwa tiyo mba vironganze. Brian wako ya Dr. Joseph Camille njiyazo kustajingali. So smart. Dressed in a very shiny suit. Neba performing akaimba kawe. Shana na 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 na. Ni Iryn Namubiru. Enduru. Neta babi kusayona hotel. Betuwa vudem Iryn Namubiru. Tuda muwizo. Olunako uluo kutanu wikeno. Nesho enda la nyingi nyo. Nsikiliza mkade kano. Mkuteke zente. Zimu kusonga zetu keno kwa natu discuss nga kuli nako uluo alero. Zensonga za ebi vulu ebi. Of course ebi. Echi abadeo. Nechi gendo kubanga shidako. Nenga mbele fanako wetu gena discuss nga Iryn Namubiru. Okutaliza wamu. Then later. Tojafisa wakade tuogeo kumugaga. Enaku zino katerinya liyo mugaga limu sutinga. Omugaga Lwasa. Yaze mna achikuba. Anamuko kasente. Ero kwe malake na kuyaguze Range Rover. Ne Mercedes Benz ML class omulundi gwe gumu. In fact Range Rover yajitadeke linyalie ya Lwasa for. Then later tukena kutunuye nsonga zo mchala gwe bayita Zari Hassan wamne family yomugenzi Ivan Semwanga to the extent nti omu kwabo baganda bo mugenzi George Semwanga wawo rume zogerwa nti yakwatidwa. My name is Brian Wako, nkwaniza kuva mpitewo sabula, tunakula mkaga, tunakusawa, tunakula mkaga saye mchitundu, paka sasa tuberano nga tukubaganya ensonga, mumbera efanana ku bwetu. Mudala na dala kusoze ziba zikute omubabiro mugwanga Uganda okuyada kunaku ola mande paka yutuba tutukide wano nzikiriza nkutegeze nti naba guest banji lero ne yatusewe damage for ye mkulu no bad fizile ngo yomku basajja abali mulaini okubanga bategese bivulu. Emu kwewe tugendo kupanga toge yako. Nesanyo kutegeza. Nti wizo ya dako. Atenga fenga next media. Tumtehede muda lo musimbi ogwe yako dala. Mwembele fanako wetu. No bati nkwa niliza. Awala yuwa sanyuka TV. Mbala musizi yako mwena. No bati events. Rienda anga mtu no bati tizile. Ogena kugela nyo no bati. Mba jukiza nyo nti ndinza alwa ye kanungu. Kanungu. Msaja afijia. Jia yocha. Ewe situ bigena mwenye na ye. Wenzi de wano, weekend yeno, tuwa jingi dena mauli na mavi. Manyinzi ya mvamu police fraternity. Na kudira mwonsambi ya baraksi, raba liku mjimanyi. Okay. Tuwa fido mchala abadari yao. Mchala abadari so hadi working, mama Trina. Okay. Umoyo go, kama gumu ze mirembi, raba antu wa wangete wali bulunyi. Kwa zina kudira mu baraksi. Ngojeka aga mauli na mavi, temu abatu, abafunye birunji, nambu tubajaguliza ako. Ile nitubasanyukirako. Okay. Tuza tu kuongera kutanya ensonga. Generation ya Christ etoje ya Galila. I know. Yes, no but share Iryn Namubiru yabadde na kolegu. Na batulaba. Bali following the directly kusanyuka TV watu ade live. Nange nabadde yo. Nabo badde yo. Nga generation promoter. Of course. Ino kubaye. Botaba ayo nokulaba meranga bete. Kenso biza bali gwezo boko so kutegeka kirungi. Nalabe katikyo Charles Peter Maiga. Yabadde mu for close to 4 hours. Ngatasi tuse. Ekintu kyabadde kyamanyi nyo. Nenda tuse ko ngagera mu short ko. Then na maana akomawo. Nakomawo. Njaga nkubire ompere insight oba nkubire kifananyi. Eriyo yataso bodo kuya kusho Iryn Namubiru. Obe yabadde nga kumanya che kya teredde obe kya going the wrong kushe. Bimukubina koze ko observation itsokera dala. Naze mu amanyi ne subi. The good music never fades. Ata abantu bamanyi music omulungi bacha muwomerwa. Okategedde? Okay. Wenja kuwako ne reference endale kuva kusho ya ba Bruce Lee ne yeguru. Chikuwa amanyi kubanga gwe mutegesi wa memories of good life. Kategedde. Okategedde? Yeah, I get it now. Yes. Bade bakuba buliyimba lwe bakuba nga abantu enduru evuga. Nezo na kunyimba zo na tekuli dulire test. Ekitono nyume yake etanu emabega. Okategedde? Era abo na Uganda mwebale nnyo. Fenga abategesi ba generation yena aba 5G season. Tugenda kusigala nga tuli ku speed ya mwe tutambula. 5G internet speed. Yo yenyini. Manyo oluba muze yabali mu business ene dabo. Bachaganya okukiriza nti twajanga we tuli. Okay. What generation of generation ereta abayo? Yeah. Okategedde? Nalabye aba banze nzo manye byanga nze keeping a low profile nageze ne ntula mu bantu eno yamabega ninga bantu bakubenduru bulirwayimba bakubenduru buliruyimba ekirayi kyanziza amaanyi nti musical mulunji abantu bamumanyi
Gono, chameleon, of course, chili exceptional at the chibusa busi want chameleon ni baamu kupide nduru. Nenduru je baamu kupide choze ni mbeki wajidabi. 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 Amuno nyumu sisinga na angata mfuna. Agaba role model. Yamuwade. Na imbaka imbaka. Mama ya ankuza. Nduru nevuga. Nakaba maziga ku stage. Ukatege ndi? Abantu bali abatula bamanyi music wa Homa. Okay. Just try to funye muko nti abali baze mulimu gwendo ngogo kuyimba bali bayiti bayitiriddo bungi. Ne batuka ne baluza nti boyimbe byedda chike mune ekitundu. Note kamu verses okwe mula 3. Ti awo ise onedda. Nedda. Walo ne gure yavumye wa maulire bigambo ebitayisibwa mukamwa. Ngiraloza nti binzo kola maulire. Abantu bachabi wa matwe ebiyo. Music omulungi. Okay. So yachusize mirundo zange 3 fashion ize zabadde nungi. Iryn. Yeah. Ababandi nabo bakubye Michael Uma ne team ye nabo babadde balungi. Okay. Ekirala kyenno obuzavinze ko temwabadde harassment yaba wagizi. Manyi watera kuba concert singezo bo listen abaunsa ne bapushinga abantu. No honestly concert chupa ku stage. Ebyo chupa te bayo ku Serena. Ni wano ku entrance namba wano mukuyingira. Okay. Tuitambozi za uchupa. Wano mukuyingira abantu. Oluso watirawo kubera mistreatment ya the VIP show. Ni wabawo ka mistreatment yako harassment ya bagizi oboli ononye chesawa zimte byabaddewo. Zaganzo era sawa 10 nga balangiride the tickets ziweddewo. Ah, watu wa muri wagafunye rate tickets za gwawo chiroji echironga. Kulokuna. Eh. Nebalangirira. Kubanga yo Serena munaye ntono ya bantu 15,000. Okay. Kati ya bantu nga fe hotel Africana tuwe omuntu omwagizi wa fitabere na gamba iyo nga ticket tezigwa shote tambula bitambula bulungi sofa era nya lokweba za bakagula tickets. Kusawa zino manyize memories of good life nga generation promote na jamba za next meet. Tuanze nyo tuanze kitu. So kitu tunule waneno kwa memories of good life nga najue dakika za yezu. Tuja, okay. So me Iryn Namubiru nga bomulaba. Era moment ndale yakubiza abantu enduru je nalabye. Wa Juliana we yajide ku stage. Wow. Juki abakola ko IJ. Then ni moment ndala Dr. Jose Camillion of course. Okay. Atela na yali na offshore au nyinyi. Nga 3 mulo mwa. Lwa kuwanze nnache nalinjagala lwa kuwanti obudde kinzo busa ne cent. Camillion abadde sana akole concert abantu abayite mu lunaku. Akole ku record manyi generation promoter jiji tufunda abenja wo ndio ulangere ene nchaba ji press conference ojikole ku Monday nga show ya wiche jako kubanga byonna abisobola. Okay. Nze bwendo woza byonna abisobola ye moment yeyo. So nze ndoza zezo observations nako aba bana Uganda bala bikabulungi tunulie production oyogede ko ku bandi katono nenja katunulie matala. Onye chose mbeki ya mpaformiga, goe mkulaba. Yabade hape nyo kusisinka na role model. Nabala bangane kuri haso zinariyo. Manyi wabade bakole haso na fwe tukolira. Katubade nga tutuweo kwe sanga, nga waba fuluma, wabanga waba, nga fetu yingira, nga waba ye. Afrika? Ya, yeah, okay. Ikawaragala. Chose mbeki, chabade chirutu. Na ya atecha yenge denzo kunda ga amanyigo musical murungi. Iryn Namubiru. Taina wadainza kusinzira kuita Chose Nibeki kuyimba ku stage. Nga okay. Chose Nibeki simu yimbi mulungi. Munyimba Chose Nibeki za ina mulimu okuwe mula kona. Nedda temuli. Eh? Temuli. Temuli. So, ndoza muko. Yibibia sinzo. Production. Bulichimu chava dekiria. Amatala. Amatala. Stage. Chechu wa wadosu ubira. Yade beautiful. Show organized by Swangs Avenue. Sina wenyiza bambira bubone rumba 90%. Okay. Just since nachisemu ensingo nenge era ensingo wachise ya nachisemu kensinga kalango kange bakakubye ninga shewedi bakoze chi akalango kafaka wize bakakubye shewedi it is okay and I know and andize ndi muchiga sikisirimba kandi ako ke kenachisemu kandi ngamba yi abantu bamala kufuluma ne bale kwaba kuba kalako na yemwe bale era kasama Dr. Jose Camillion musute yabade social ini ngali ku stage. Nene ya koze kubye nyambala ya Dr. Jose Camillion. Ango Camillion, msaji wa mkazi munonyo mwoye kukubasa. Luashi. Vyaba deso
so on point. But Camillion is always like that. Of course, she's going to make a charity today. Okay. You go to Molengera. Iryn Namubiru nga akomyewo. Why are they communicating with Iryn? So like Iryn half na birimu olugolo di golo. Eh bimyansa bimyansa. Oya komye de oya. Wow. Ba perform is akaimba kawaka. Shanananana Iryn na Dr. Joseph Maya. Echira chena labye welfare. Ebyo kulya Serena yabikoze bulungi. Wow. Manyi abawagizi baffe. Bibi basanyisa te bibi banyiza kati gwenyiza okogera kuti okulya. Oga ate byo kulya bijira wamu. Ragadi ya perform is because yomku bantu abaleta Iryn mu face ya bantu na performing era ya wereda credit yesterday angola gadio yo manyinze ekirunja akimanyi ndi mwagala nnyo oyo msajja wa manyira wa kabi naye obuzivu ensi ya mugulango omugagga manyife tuogera balaba olusi batasobola kuogera ma okay ragadio yo mulaba singa ne show ya jikola da kuselena na ye Baba promoter amuinza nokutyo kumutukira sira kwanti tayimba bulunjo benyi basese nunji nsemula bango mu nsemula bango mu gogo yo guy billionaire I know kan muta no mutegeka aha era jirala era ankora gaddi olinda ko tegeka ekivulu kubanga yinzo kunzika ngo nyigi da abantu ngate bossi basobya baba manyoli muchi mugagga oli mugagga kati yatenze ki moment kwa yakubye nyimba nga satu ngabazina buzi nimpulire nakulinga ne yuno musajja atakolaga ko Ngata kolanga ko wano ku Serena kubanga ye class kati omulengera enyimba zoneza akabya kolachi azirina ne ate we natude nenzikira onenga ne no musajjono kiki ennyo kulachi abantu tubamulawoza akonyinga bula abaka milioni bani kubanga yeje emyaka bamula bamanyi mugagga okay njaga tutunulire ba abagenyi aba abenjawula ababaddewo omwabadde ne katikiro Charles Peter Mayiga kitegeeza kiri emu abategesi b'endongo ndi musobola n'okusitula abantu abafaananako bwe bati bro entertainment industry oba entertainment is one way of passing leisure and killing off stress kati omuntu nga owekitiibwa katikiro okimanya abeera ne business schedule ez'enjawulo Katikira solo kubanga abadde bizo okuva emyezi esatu emabeganga buli Monday paka Friday. Owulira? Tafunanga kona wazi yenyenya nyenyamu. Era wano wenjagala okuyambirako ndezolengera no ekitiibwa Gilbert Bukenya. Professor Gilbert Bukenya, mukwano gwa Iryn Namubiru for quite some time, yeah. Ebyomukwano byawe ekyo kyanjawulo. Naye kati tutunulira nkaze nga zibayizi. Kosa sa kujanga simukwano gwe. Awalo nabajanga simukwano gwe naye nga yajjide music. Okay. Kati ati sigwe gusosera muntu yajja nnyo mwe bibintu. Bya vibe. Exactly. Era nokufuka mukwano gwe yamala kubera nga jja nnyo. Kisinzira kuchikula. Mwabali mwabakulu abali mu government mu offices za amani. Mufunenge obudde muje mu bivulu byaffe mutu wagire. Anaye hona obataye bwate okuja. Odale botaye bwate okuja ne kati obuzibu alike nkokola nnyingi. Okimanyize nero yajja kuleji jinze bamunemesa mutu kako. Gwena nyini sho. Era shobo yagwa natumya nabako n'emirimu gyayagadde ne gyayagadde mukolere era ne bankuba enkokola. Nga buli kimu nkikozeeko proposal nziwandiise paper wakayina mukoze era alikologo ya Nobat events. In fact kankayisizeewo ddala. Enkya abantu b'emituuma mwenna mwenna omukulu ali awo Excellency President Museveni nga Honorable Tayebwa ayina Thanksgiving. Abantu bali eno Kampala ne abasajja bakoledde abantu mu byalo byabwe nagendayo gawe gami na gawe shoka tono nabe ne epas bamuntu bamutimbe na enja gatusiga yoku eno sho katono nyira nka isa kubanga sikalangu kubanga ona libota yewe era na wana munamu mujana mune mukola naye okay. So enja mugende yo mulabe ne president 7 mugenyo omukuru okay. So ya Iryn Namubiru tutunye kena sinzo okutunulira tutunye kati ke Charles Peter Mayiga abebiti abanja aba baddu mu sebe mabiganga banyumiro abamu tebagala na kamera abantu abasente babadde yo bayitirivu nakiriza bana Uganda balina mwaka sente katikiro yasubiza nokoyongera okusupporting abayimbi be Uganda katikiro ya support inze ninga bugamenti abamute baba bangu bakutuka ko katike doba abamute baba bangu bakutuka katikiro oyo katikiro fetumanyi music yo mulunji katingo wa memories of good life amwagala niya omutuse kotya Mutaizo kula banga gwe Nobat events mbo solo konko na buli omuno otuka munayi waluwe wazibu. Nenga OHT unzikanko so mukisa guno kosa sanyuka TV
Owekiti wakati kiro wa Buganda taata. Abayimbi ba Good Life music wa aboli. Asonsomolo Kamala. Alinge ddagala onye ebiwundu ebyomwoyo. Sebo tubaine ekivvulu nakuzo mwezi bbiri Friday jja. Owekiti wataata yinza kubanga si enkola entuufu kukoolera ku TV. Nemu naye tewaba wangu wa kutuuka awo. Ate era nga twali tugezezaako n'okutuuka ne tulemererwa katika mpitewo next media kutegeze nti invitation yo weri era okiba kyetakiza okutusindikira omubaka tugireeti mutusindikire olunaku olwali nfunye omukisa ogusinkana assistant katikiro omukulu Nsibiru nemukwatako ne mungalo oba tumenze ayina ba assistant basatu babiri anyways ye nkyonna kyonna kye so actually mukulaba mu split ye squeeze back ya wizo yeah. Sheje tugenda kupanga da ngenda kuwa masa ngeri jo so kupanga gula ticket kupanga fe next media services tutaide mdalo msimbi okulaba nga wiza ndaga lokuwa za next media mungeri yenja ulo mwebale nyo tugenda tukawa kuwizo njaga tumalize rumwa Iryn ono chicho olaba no gama nchino cha ad exceptional kushoya Iryn ad exceptional tewabadde wonyo kyabadde nnyo nnyo nti kyakoze nnyo nnyo amawulire. Kiri exception. Manye kyekyenja wule nnyo. Ba mesa kisema kulaba bikoze. Ba Juliana babikoze waawo. Just kyabadde kirungi nti sho yatambudde bulungi. Ekira kyenna kukoze ko observation. Because ekituteeka mu bantu kuwuliriza views zaabwe. Iryn Namubiru yayimbye na satisfying abawagizi. Ekirala Iryn Namubiru yayambye na yasanyusiza abawagizi be. Bwe yawaddemu abayimbi banne abangi ne bapafominga okuli bakamiloni n'abalala. Kati kubanga ekitutuuze mega kuwuliriza. Nawulidde nga bagamba nti ku show ya Juliana eyasemba yaawo zagenda okwera saa satu kitundu nga she wedi. Awo ne bagenda nga bayomba. Bawagizi bwe bakwagala ne there is value for money. When they come, they want to get that real package. Ngategedde era show ya wedde sawa mukaga ziza amateeka ga Serena. Si sawa nyasa tu. Ya wedde sawa mukaga nga wulide chikanga 10 okwera sawa mukaga. Era aba wagizi batanso kufuluma nga Iryn chali ne ku stage. Amaliza. Songs of Venue ya gambia nti agenda tandu ku kutegeka ba legendaries buli mwaka at least show emwemu. Songs of Venue, nze Songs of Venue sala kuba atenga competing na mmwe. Na ye ekitufu kyekiriwa mu managing abayimbi mwafuse ba promoter waka kati bagala kutuza mu kyalo sewa mukuru Benoni mukuru Benoni mu managing abayimbi Benoni ne Julius Chazze mu managing ba vinka ba fe vinka muyimbi wange mwagala Azawi mu managing abayimbi mutuvire mu shows mutufe katunakola ki Petwale kawe mini muje twasomera ndi musomesa by profession nzije yes. Mu bidongo kategedde I know hey era walo nayomba ko no mkuru omu mu government nga omukuru akola buli kimu aine ebyuma bya production aine ebyuma bya sound katinze nobody nafuna anti banka na paloni ogule ebyuma nga tegoli oli minister mulamba okuba mukumi simu ne babikuwa mutuleke ate mu mtu mwagala ne misoro okuva je tuli so for that reason Awo mba muzeno mujja kutuulira mu kubanga tetukkiriza kudda mu kyalo. Tegekebe mutegana fenga batteka batteka. Anyway, kuno kubaddenga by the way industry nene eringanga njovu. Okay. Tosobola jiria weka. Chingezako kugamba nibe nasangawo. Okay. Dio jaka kafino lina jaka kafi singo bukulu buteko banyuma kuli. Kale, no but odako wizo. Ku Hotel Africana. Era probably masa tugenda kusomea abantu ngeje baso kugula mticket ku next media na ye muimbi kigwandiza ko singoba de mtegeso ba endowoza ayo kwa mataringa mu category ya Iryn Namubiru yandize mutegeka ku Serena oba okwega takulu kulukalala lwa bategese bebivulu abali mu line ye ye chikade omanyi brand nze CEO wa Nobat Events nze MD Atenze sporting director. Okay. Kati ya chibuzo chombuziza answer. Nobody events sporting director. Director. Mbuza sporting director. Aha. Tasawula chidira mu kumpe wano.
kubanga oli mu business yange mwennyini. Ekinfuula ow'enjawulo n'okubeera generational promoter, nateekeka reiji nga buli omu amuyisaamu amaaso. So nga singa nali nayogera, singa baamuntegekako. Wizomanizo bulijjo bamulaba, bamusabira agende mu rehabilitation, bamulaba ng'omulalu. Kakati kusawa zino kumbira jina mutademu nebo ya kuyo chimbanga asaga chafuse hiti. Sicha agenda mubiba. Kati sesu wala kuwa agwenyiza kuza ako kubanga nange neta agamu tegeka. Buze chirala. Umana. Endonga wetu se. Utelebu. Taso wakunyumia chotu zako. Aidi ya bajiba. Ofuka mila tuso bulo chinyumia. Na ya tela chisinzira nyumia nani. Kati gori muna mauli ya dolimu kwa anu wangisola kuchinyumia na au. Okay. Uze chidala. Che chile daba imbi wa nubuta damu fulumia music. Because teba fulumia anymore. Why? Abali wa bana. Na legendary. No. wako. Aba hii imbi wa nubula. Naba denchi nimi yako na munanga. Waiswa. Aba hii imbi. Aba bade mfakiru na chinyumiriza. Kwa laba kakiripu kalike na gama nte banu. Aba imbi begati bakole bandi banu. I remember. Eh? Wale ugea kukaro na Antongo, Greskani, Jovani Uzina, noyo mlenzo mlalo wa maso yaani. Ansumbua nyo kamala na inga temu wakala nyo. Edi nyari edi imbo. Enwe mwanji. Yes. Betina Namukasa. Namukasa yaba dene shojo. Ya, yeah, yaba dene dine with Betina. Lakubanti ya gendo kujie wangi nga urede chikize na anyway. Katonda kamo so say. Aina chamu teki kirechi nene. Kulachi njo gira wentio. Namade na gwempa endowooza yange ne mugamba kulwaki nze supporting abaana beekolemu omulimu beegatte bakole band. Abantu gwe baagala okuwuliriza era music oyo gwasinga okukola mu byalo. Kati omuyimbi nga legend message Semakula ne bwakuba hiti etya ku ssaawa zino. Tewali hiti enza kwankana egenda kuyingira mitima gy'abantu nga sigonsiimira. Ofuna bulungi? Tewali hiti hajalu na mubiri gyayinza kuba ku lwaleero. Neyingira mu bantu ne mutima ne bachakala nga kitoke kifansalira kitegeeza muna Uganda oli atuuliriza yetaka kuulira face mpya kulaba face mpya na kuuliza dobozi pya chovola babana nga bolaba lusukula seminti ali paro na dibo yajja ensi ya mwaniriza nyo bakuwa ye kuluimba lumu na roza afuse sita itudete tugenda ye kumkwata ko by the way katulu anti nenguga na roza anti afuka sita kati waluza ntu wafuka sita kuluimba lumu. Nize nga generational promoter kuteka kwa pause. Wabatu nakolachi. Ila namu wabajova ni Luzinda mwenanja lamba uliri. Mwete gire mtegire nti muliba sajaba nako. Okufuga wisho watu nafuna senti. Bana basajaba message. Ba mwitu ba mainja. Ba tegire nti banako. So nga wako nyumize mbozi nga bata andika. Ruta ya yena ne taxi. Nibajitunda bako. Chita gizatibari banako. Bo ba tegire nti banako nebe gata. Niba kole chintu chumi wabira ne bandi companies enja luziba wane send ziba wa banka zibisobola ba walone so lokufuna sponsor chimu bulamu ne butambula muri realizing enti muri banako mwegatte muja kufuna send bwatu kango budenga baga bane nako zo kuima mama ya wiki eno tuna mwe nako nya olokuna lwa aluna olokutanu lwa message olokuna lwa mayinja wiche dako tugenda kutandika na nika sadini we but that is how those people made money and they are very rich. You get the question as you can, Papa Misa Chisemakula, weekend we nini ya ingiza uposh kaeni. Mpia tuku. Na ye kuolari obu, za kuluachi te wachaku wa nyo nyimba. Na boba chimanyi, katibali retirement age gundi yawe. Katukusa wazino, investments zibakola, bacha tunda, nebonge lako, neba kuhisamu. Wakate gede. Ataba saji yawe, bali wa imba, nenga bakola ne business. Nzene unya nyo na project jensingo kwa gala ya concrete. Nene unya nyo kulia nti Geoffrey Lutaya. Evi umabia 99. Yari, yemu kubusiness yari yako langabalimu egos. Okategede. Okay. Kataina chimugenda muku visanti afurumio uliimba kusaa wazino. Obudira. Kati haba ino kufurumia wana haba imbi habali uwa nubanubanubanubanu. Unumano anionu yakola concert ingabili mumu kaga. Kwa nogu anga mwela bidi. Kula manika uwea. Yakole ya cricket over fwe nga tutuna dao. Onorapo mulalo ono. Misanyo, anyway. Ti, baba vuka katibiva ino. Walwo fefe busi yakole ili jahazi pia. Yakole ya 26th January chesingo kujukira date na jiku hata. Okay. Njaka tutunulide chepasolo bego mbaku. Aba imi ngaba Iryn Namubiru, Baragadi, Geoffrey Lutaya, Misa Chisemakula, Ronald Mainja,
bana bimbi abapya abayogedde kubaswa bego mbako ochi. First of all kubuguminkiriza. Go muyimbi andaba ngobadde we itap coming ina kusoka kubera muguminkiriza. Bwo yakal kutuka ku level ya ba legend nga Geoffrey Utaya, Mayinja, Mesa Chisema Kola Haja Aruna Mubiru, Dr. Jose Chameleon ba legend zao. Kabere wizo manizo wange legend. Baku benyimba ngati bakuba good music. Music inolalo go bakuba ne babuka buka mu bala oba mbaga oba luddawa. Okategedde? Naye olokuwa system ebadde ekyuse. Mutanze nokube nyimbe zedda chikana mweta. Seconds. Okategedde? Sakata de TikTok obuyajja ate ne yonona mindset ya mabayimbi. Abamu golowoza mbugo kuba oluimba nogatamusa line ezilingezi we mula 3. Mbobo iseo. In fact, walo mwoyi mbiongu. Neka mwogele kwa mkwano gwange. Ne yali hizi la hili. Tiana Bucks. Tiana Bucks nze gwasozo kukumanya netu kwa hata gana. Wakubi olu imba sima ya tebaja gasima. Olu imba todamu kubi imbebe. Tebikola. Togena kufuku. Teja kufuku. Togena kukuba hit songs. Togena teka show. Imba good music. Yalinge ya ba Iryn kusayena miaka 10 maso. na chogela ko. Wakubo msaja ya gama anti mwela ko. No muyimbi gwe nebuza. Goroza myaka 10 banakuteka ko mukikadde. Vane ku Iryn. Olosho yatugende mukikadde yeye MTN je kola. Enaku zino kat egena na Masaka yes. Wekeleja. Gwe webuze goroza. Ngabola ba Sofia na Antongo bamuteka. Na agena mutugende mukikadde. Anja akalule. Sebatta. Gwe ngoyimbe nyame etali mugumba. Banakutwala mukikadde. Gwe walabye gwa abantu be walabye ku Serena walabye kanzo kuuliriza simanyanga oku kale anonya munyama ule kasa. My name is Brian Wako nzikiriza tumule mukatini wetudda tugenda kudda ne mbozi ya Zari Hassan ne muganda w'omugenzi George Semwanga olutalo lubadde mu family eyo wiki kumpi namba. Tugenda bisi mabulungi twenyi toyonge okutegera ani mukyamu ani mutufu onako olweggulo nalabye ku Hassan wamune Shakib nga bagenda okukyalira ku champion gudo atenga waone ekigambi okuba nti George Semwanga mukwate wa jobi na tugenda kunyumya mukoneno batanyinyole kikyamanyi ku mbeera eyo tovaawo.